Nakoma kwambala nga bwente bwendi ndowooza wasa emyezi nga munaana naye olunaku olwaleero ngambye omukyala waka nti munnange kebera suuti eyo nebeera suuti ebeera kanzu ebeera kanzu tondaba ennyindo ennene n'olowooza nti ndi muganda nnyo naye tukwaniriza ku SB Family tugusa ensonga era nga olunaku olwaleero tuli mu mukolo amasala gatutta Majasini, abasinga mbadde mumanyi nga mutumira ko butumizi naye olunaku olwaleero ndi naye soko tubuzeeko Abesi before media mugamba mutya kansubye nti muri bulungi amanya n'eddoboozi manager Yasini wamwe ndi waneeno ne SB photo anyumye da twanekane kanye da tuli ku buko sise madam sise tubuze ali ku SB before media nsanyi so kubalaba mubale kubayo amanya sise Mchala manager Yasini omubwati kakati bulijja mpereza bo message nga mumbuza nti manager Yasini mufumbo manager Yasini bichi bichi ndoza mulabye full stop chintu tuchigadde ona ku kutambuza rutya ona ko SB for banayite ruvadde rwangu na yenga mukama atusobosezza okusobola okutuuka ero omukyala tumuwangudde batata bakiriza era buli kimu kigenda kutambula bulungi gye binaggweera atuli mu ssanyu jitiri abasinga obungi bagamba nti emikolo gino ng'okikola ng'okyali mu buvubuka bingi be weesubya olunaku lutuuse olunaku lwaleero tabale kyojjusiza nogamba nti obanyanguye sejjusa SB4 omanyi ebiseera ebisinga abavubuka bagenda ne bagaana okuwasa abamu bagamba abakyala balya nnyo abamu olya nnyo nnyabo ababuulire olya nnyo nnyabo Wuyi abagambye tali ya nnyo n'ebiseera ebisinga abavubuka bagenda ne bagaana SB4 okuwasa nti simanyanga omukyala alya nnyo tebaagala kukyala tebaagala kwanjula tebaagala kukola mbaga naye batya obuvunaanyizibwa naye ng'ebiseera ebisinga akatono k'oyina osobola okugera nako mu bakadde ne bakulaba ne bakusanyukirako naye nga kiba kirungi nnyo abavubuka mwena mwena mbakubiriza okugenda ne mukya ne babamanya tosobola kuba na mwana wa munno nga tebakumanyi gy'obeera kiba kikulu nnyo ne bakumanya gy'obeera sise mukyala waffe olunaku luno omwalutegeka mutya baa nga tutaba kugendako eyo mwefuna mutya olugero luwanvu but to cut the story short twefuna bekyoba omanya nti twefuna Sina ba twasoma ko feneda nje twemanyira okay omukulu ono tumanyi nti atera akolera bweru era tubaddenga naye mu group nga ali bweru long distance love kukusizeti of course si byangu because okubera nga muno tobera naye tekibera changu naye bubera buguminkiriza nakwesiga muno kwa muno bwoba omwesiga nga mukiriziganya mu buli kimu kiba kisobola otambula obulungi muba musobola okwesigangana ne mukumagana yadde it's a long distance but when you're patient Yeah, better things come. Naturally, communication is too much vital because omwami ono mulaba bwabeeri olunaku ayogera nange n'amanya entambula zange zonna n'okusinga abantu b'embeera nabo wana Uganda. Ebbuba of course tosobola likolera muntu gw'otayagala but it is very important actually kimpanya amaanyi nti at least ye aba amanyi wendi. Yes kubanga okitegeera bwezi mu kiba ofunye omukulu ono ng'ali mu nsi z'ebweru eyo abasajja ba uganda basumbuwa ate ng'oliawo akaseera okubeera singu omukutabeerawo sina nnyo buzibu bwenfunye of course abakwana babeerayo n'abamanyi nti omwami wotaliiwo babeerayo ne bakemekereza naye kiva mu kusalawo kuba nze nasalawo nti omwami wange gwe njagala bungi <Tupu,
Every time, every minute we talk, he reminds me of how much he loves me, how much he treasures me, how much he's, I'm the very important person in his life. That is more than enough. Kuba olusi SB4 laba olusi tebibe ira bintu abantu basinga batunulya nye bintu sina sente na ye osobola kwata akatono koina no itamekwano jo aba boma nti ba munda nyo wadamba gamba kuchati bakusondira bichi na ye osobita mikwano jo abo munda dadala munda noga banange nokuchala kwange na ye mbadde njagala nkoze ntia no tunonaku no gane mwana munno no muereze wabwe no muga agendo gambe wasenga boti nakuze mwezi weziti tugenda kujja tuchali neme kwantu ne bakwatirako era made nsaba mwena mukolenga chinkozo nakulwa lero okay sise oba ko bosemba yo bosho kugamba ba ex bono yes before nature ba ex bambi ba ex am engaged I'm engaged to manager Yasini. Omu bwat. Mwagala omu yekka bwat. Musigaleyo mubwaba exibo mu. Okay. Tuyanziza nyo tugende mukolo ochali ku SB4 media tugusa ensonga. Tugende mukolo kwatanda okola mukolo go we sorting. Tugende mukolo. Tata nina bagenyi benda bawano ndaba bo bange tata yesem obaba bange naye balabika babo bate bandize wanonga siba bo tata omulembo oguliko gugu nosoko okadukire
tata mpozi kadu kide njagala mbele nga nino mtu gwenye kakasiza kufira dala kumire mbeja wa jadja fe yes sebo kama anyeka senge je jembe mwango manga wasa mwlekele kasuri na ulagala mpulida mkuluta hata naguna mwlembo mtubi gweguliko umusaje na weye uliranga nga turude nga vumbye vumbye mpulida nga sadja kude ya yote kila umtala buwasa kati kwa turude sasa mkuluta hata zendio pena nsumurula busumuruzo sinyo nga kusoda umunyi wa soda mjia kumulava ni mkulu tata nsaba nga pita mtebe yo mpulida enso nga nzito etulese okula baku wakulu tukirize tuchibirize mpola mpola tutandudere kubigere tujie huye yo oteregente mbete tujumie mboze ya makulu oboli yao tunafuna atumanyi ebu yeno na kusumulu la kugwaji na yanzi zanzi kaa Mulunjo wechisa Otumere mukama Otumundu kuleke mikisa joera Bafe omukumenga Twesi mienyo Abaganda Twesi mienyo Ola Uganda ya fe Echitiwa cha Uganda cha vada na fe Tuchikumega Awangale seru watika wataka teru yungika Katonda chita fe, katonda umwana, katonda umoyo mtukuvu Mukama tukunganye, umakamuno Katonda ufenga buwa teka teka. Feno tukiriza butukiriza, gwe bubato tese te, gwe ngato tese tese. Mukama tuli wano, tukweba zanyo, byansuso, kubango lwa lero na kurwa sande. Elabu osimye, abana bano baje, bachare mu makamuno. Tukweba za bubatambu zizane mirembe, elabu batusiza. Tuwega ilile chisacho na ukuagara kuo, bijewe tukole bulungi. Kwa nilizo moyo wa mtukuvu, mkuogera, ila mungeli zona, biyonda bibele we wao, nga we wao. Tuku sabotu walo mkolo guno, elobe ele, omogezo mkulu, mkusaidi zona. Kunkome lele ninyari gulumizwe mkama, liwewe chitiwa. Tuku wadeo joli, mulinyari achitafe, no mwana, no moyo mtukuvu. Amina. Kari, uliomua intewe. Najiwe omoli musanyu senyu kubalaba Lafu kubasanga mkulu Eradde nyo basebo Ensi eradde Musibye mtano basebo Tutyo tutyo tuli hao Mkulika ama kubo Ama kubo tetusanze mkumbali na ukelo kelo Mwibale kuja Ama kubo genga tuwenye tujide mbiduka Nsanyu sobala bako banyabu Aba chala mufuka mireko mkulu ababuza wanange Mbade mbanyisi bako. Nsanyu sokubala baba nyabo. Aba chala mufuka mire tata. Aba uza kare tata. Elade banyabo. Elade nyo tata. Nsibye mchanyo banyabo. Tutyo tutyo. Mwibale kuja. Nganje tujia tuagara yo. Mukulika makubo. Makubo tugaise msema. Waliwono. Wangonda amala kwenyeza kumeza. Hey. Na ina msekiriranga. Yonayo nikiride. Ewachitaka. Soka bada musako nga wenta andisi Mbukuru Norwe nsonge yo ngeda isa isa mbu wangu Eee Abana bange bajeba kula museko Eee Buna
bonna abalenzi abena awo tewali waka muli temugenda maddugomba nze mbadde ndudde okulaba gomesa esibibwa balansi ogisanga wano ew'omukulu ndi wano. Obeyo je bayitaga Uganda empya bintu bya samale bulida kamanye kasenge jejembe mbango mwanga basamulekere kasubi na bulagala na mwame buwama walusimbye baka naguna omulembo omutebi ogwa bavubuka gutoyagalira omusajja nawe yeuliranga nga tulude nga vumbye vumbye nga sajja kudde yayolekera omutala buwasa buwasa. Mukuru tata nina ensonga ya simba ya nono ya byabuwangwa ne mbitabo ebitukuvu mweri mpulira nzane simba jale kugwe mukuru nzikiriza mpandagale mfuno omubumbirano nterege otembete oba oliawo emboozi egw'omugamba nesiimye okulaba mukuru tata twakedde wanna wancha obwedda bwokakanyadde nga mmanyi toyinza kugonda ne tweteekamu enkampa zaffe mpulira ne tuyingira zirubiika zaffe mukuru tata olona ne twolekera mwasanjala mukuru tata bwe twayolekedde mwasanjala tetwasanze kasinyinyo wadde akatala mutalamu era mukulu wampulidde era tetusanze nkumbaali na kukeerokeero kubanga mukulu ekisinza otusanyusa tubadde tukuleetedde kamuli kansaze abange era nfunye essanyu lingi nnyo bwe ntuuse wano kubanga tuzze nga watusuulidde ebiwotonono enkola yaffe wano era bwe tuyingidde mukulu taata batuwadde essaala ne tuyimba n'ekitiibwa kya Buganda bw'otusabye okutuula abeewange obalaba tebatudde manga zamba naye nga lwaki mukulu taata byonna bino tubyogera sigenda kubanga alamuze endiga nti nga yaswala obugulu gy'obeera ogenda gikubisa bbulooka njegenda kusotera ttaka mukulu taata bukyanga mukulu wange agwa ku nsi yali talabanga naye ne bamulaba musumba ki yamuzibudde amaaso naye yali ayita ku ttaka lyo mpulira lyoyoyota lyoyonja n'alabako ekibanja si kwe kusaalinga okwo mukulu taata ekibanja tekyali kya lunnyo tekyali kya lukuusi mukulu taata ekibanja kyali kya kyoga nkofu mukulu taata engeri enkuba gyefudemba kyebwekyo tugula wasava yayagala nnyo okusimbako entembo mpulira ne mugamba totutta totutta obuzibu ennyonyi okulemeramu totutta bwe babeereyo ebunaayira gwasanga gwe balaba ne mugamba totutta tulina osooka ne tulaba abakulu ne tuteesa
kubuguzi bwe chibanja ne tutesa kubuguzi bwe mali mukuru tata omwana omwalo yaliye yebuyeyo yatugamba ebigambo bingi kubana ababadde wano mukuru tata bana ababadde wano betaga wasoma bagalatia 5 ekibala kya kuguminkiriza ganyana ndi wa PhD omwana omwala fumbiro bano bakwata kuba hinzo kutwala na rufenya na ofenyeze ne mukuru tata tunonye muwalawo tuzze kulaba muwalawo kuba yatumanyi bana ababadde wano bayeberezo balaba bayiba buyebi ne twagala oyo mukonola atuso konola balenza batamu amulete mama mukuru tata tuli bagenyi bana luyima bwana jja twatuna mulabako ojja kulaba nga tuseka aroro wetuna amaloseka ne wetuna agenda ku mmere kaga tuli bagenyi bana luyima luyima wamulete olabe Sinafuka ufule anchari bureira Mpulida Ni wano uochara Polika muri ya karoza Gamba naruhima Wando mkwano kule mwokuru Mnetatulu mnyanyaje Ana kubisa boy place Karibu mwavu Dije baje Karibu mwavu Kama digida kundi gida kuareru na kanya mawancha. Kura guru tunawa aseptre. Naspiri ni kuzi tachariyo. Bano nobe basenga. Ne mukuru. Katusabe. Oba mube mumu. Ababa manyewe bano. Nenga. Kansa iba kubuzeko. Kale basinga wachara nodi wa dembo fuka mira kwa mama Elade wanyap Elade senga Mwuchie Tutio Elade basinga Elade senga
Je tuli munafe. Kulika makubwa. Tugaise. Hakoza ati mbambi tabudde bwe ngamba manvuli. Abantu bayinza okulowoleza ekirala. Bayinza olowooza olina ekibiina mu ogwo. Bw'oyogera ku kulera. Ebyokusoma nabivaako ebibiina nabivaamu. Ate nga nze nasoma nnyo era Jozi Bishop abadde yakantiikako emikono. Ejaki mukulu. Tolaba bwe nawanvuwa. Bwe nayimirira onondaba. Kale nene olw'ensonga eyo kansabe basengange b'abaana bano baddeyo mpola mpola kirabika akamwenyumwenyu kano ke baleese banadda DJ Toba Luisa. Katwe sungo mulaba kale bampera akazindalo ne kasose ne mabega nkakwasa mugulu go badaka mulitali momobo kwasa bano tumuya yamba dekala myo fujensi kwagana malanga ngende wasenga senga toseka urunji bo mara toseka kale tusaba senga w'abaana ku lw'abaana abaakajjo tulamusize ku bagenyi abo nsanyuse nnyo okubalaba abasebo kale mukwano nsanyuse nnyo okubalaba banyabo kale munnaffe nkuliko ennyama nkubo amaaso nga mulabye amaaso baba mukubo kate emmotoka zigali nnye nga tujja ebyomukwano mulimu okulumya tutyo Mukama Katonda abasobosezza okutuuka bano yeebale nnyo yeebalire ddala. Kale akazindalo ndowooza ne bw'okateeka awo eyeepanka eyeewaga amampaati. Akakutte. Banaki. Kamuli mutaano w'ekumi likwata kikabugo. Muwala wange sisi. Manju taata. Bano gwe batuleetedde. Bwoba oyina mwezi wa mama fina ndowooza luli oludda lwe zaagala kuba zino zo zikubye nga buli muntu afaanana omulimu gwe mwana gwe oli mudongo oli mudongo ddala tonvumira omwana mwana gwe ali ewalonda emaali weekubeko mu mutima nti olwo ne bw'aba alwadde nga tolina mmotoka omuteeka ku mugongo paka kiruddo n'amutwala n'ekidomola omuno gw'ettooke gwe bali ekyeggulu Wano nno ffe si enkola abaana bonna babangufu era ekyokkola baba bakimanyi munzirize akantu ako musoyeeyo kimu bibiri ambuulire ekiddako kale mukulu muwala wange sise bonna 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 beebo oba naye bw'aba oyo ow'ebigambo ebingi bandibadde beebo taata
Nero akuba mulimu omo wengize nnyo. Eh? Ye tata. Yo ya kulima safuka midao. Nada sebo. Eh. Mamu nzika kajizo omutimu oweda ndi bulala nnyo. Oweda manyi yoyo chizito. Kale. Mkuru tata ulimuruji nnyo. Nyo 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 mwana wachu ngete. Kale. Mkuru tata. Kankoze saka kisaka no. Eh. Mwala wange nsabe otulagoyo. Eh. Bana abasigadde ndowooza amateeka geno. Enkola yonji simye kubengeri gyo wandika ne constitution ya kibiina kibi. Eh. Eh. Ijewo bagakugo bagenda okujayo. Tujia mikone mitufu. Wanga inyanilize tulaze
tijetuze muri bantu ba bantu era jetuze tewatika era jetuze kwasobola okubereka nti olwo mukyo naffe tukola kitubasuubiza nti muwala wammwe ngawe mumulaba sise twagala obakakasa nti mumutadde mu mikono emituufu mumutadde emikono emirungi era nga tujja kumulabirira kubanga ono tuzze kubalabako kubalagako bulazi sampolo naye nga tutegeka olunaku olunene kubanga okende bantu ne bakwaniriza aye nebiri ebijja mu maaso obyanguya nnyo obyanguya nnyo gaba nekatuddeyo jeo manabe era mukulu taata mukulu oyo engeri gye tuzze okulaba ku bakulu sigenda kumwogerako bingi sigenda kumwogerako bingi nnyo ebintu bye si bingi nnyo Tata mzara Yasin Sulaiman. Eranga muzukuru wa Sulaiman Muhammad Ali, muzukuru wa Muhammad Muhammad Ali. Huyo omukuru mumulaba senga omwana oyo. Ndife obujjajjaffe si bwansi eno Uganda nga ekifaananyi kya ssenga mu kirabo obujjajjaffe tebuliwa tebulinga mu Uganda obujjajjaffe obusinga buli bitala wa mayanja era y'omwana oyo gwenkulembe obutaata nsikiriza nkomaawo sijja kumwogerako bingi kyenja okusaba oyongere omaleyo ensonga eyo wenna kuyitidde nga twagala nnyo okwewala amawemukirano kandi kyekimuli mukulu kyenkugambye nti omwana oyo yinza okumusanga ngeroosi talina kyeyeddira olw'obujjajjaffe kati tuva kidongoole bwe kiri bwekiri kidongole kyovula nkugambye oyinza omusanga omwana oyo nga talina kyeyeddira olw'obujjajjaffe bwe twajja intermarriages olwa intermarriages zajja nga zigira oyinza osanga nga talina kyeyeddira sigama ku nkozi ensobi obutakyogera kyovula banasoose ne maama nenkugamba nti maama yeddira nse byebyo ebitinitini ku mwana oyo kale tweyanziza tweyanzige abakulu babiwulidde era ffenna wamu nja kusooka twebaza katonda mu masekkati gaffe tulina omusumba wadde naye ndi musumba naye ate waliwo omusumba twayingidde tetwasabye naye okubeerawo kwaffe wonu kisa kya katonda okukuza omwana n'omuzaala n'akula inaatuuka okukuleetera mwana munne kisa kya katonda aleluya kisa kya katonda si byangu n'olaba ku mbaga y'omwana we oba omwana we n'akuleetera omwana banna kisa kya katonda nsaba omusumba atukuleeta omusaaliso sanyukira ekigambo kino Yesu Mukama twagala nnyo alina bingi ebinsanyusa naye kisinga nti nze mwagala
Zaburi ya makumi abiri mwesatu katugamba nti Mukama ni musumba wange seetaagenga angalamiza mudundi eri omudonto antwala ku mabale agamazzi amateefu akomyawo emmeeme yange anungamya makuba ag'obutuukirivu lw'erinnya lye era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekisiza eky'olumbe siritya akabi konna kubanga gw'oli nange olugalo n'omugogo bye binsanyusa onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange onsiiza amafuta ku mutwe ekikompe kyange kiyiwa obulungi n'essaate bireme nga genda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa bunaku ennyingi ekitiibwa kibe eri kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo omutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kituukakaano ekiriba emirembe n'emirembe amiina. Nga tugenda okusaba njagadde okwogera ebigambo bino bibiri bisatu eri Sise, eri awaka wano n'eri Gordoni. Mu kitabo kya Yeremiya essuula ya 29 waliwo ebigambo ebyongera okututuma era nga bitutuma nti Mukama Katonda yali agamba abaana ba Isirayiri nti bwe mutuukanga eyo mu nsi gye mbatuma ey'e Babuloni temutuuka eyo kwekubagiza wabula bwe mutuuka eyo muwase era bwe mumala okuwasa muzaale abaana muzimbe n'ennyumba n'ensuku era bwe munaamala nga mumaze okuwaala nga mumaze okuzaala ate muwasize abaana bammwe ab'obulenzi mubawasize n'ab'obuwala mubafumbize. Kale nno ekigambo kino kikulu nnyo era nga ne Bayibuli ekikkiriza nga mwana bw'azze okuzaalibwa tugenda kubasabira. Tunaabasabiranga Katonda abawe ekisa era abawe omukisa. Mukama abeere nammwe. Katonda waffe twebazizza nnyo bwe tuyingizizza maka ga Tata Asafu gano era mu ngeri y'enjawulo Mukama nga omwana Sise aleese mwana munno okuzaalibwa. Webale nnyo webalire ddala Mukama olugendo lwa Sise n'olwa Gordoni Mukama lubalutandika. Tukwebaziza nnyo Katonda waffe olw'okwagalako n'ekisa kyo bwebakuumye era nga balamu. Baba no Mukama nga olunaku luno balutuuseeko tukwegayirira bwegayirizi Mukama Katonda w'essi ekingi nga batandika olwaleero nga bagenda era nga basaba okuzaalibwa. Tusaba Mukama bazaalibwe era bagende bakole amaka amalungi. Tusaba babeere bumu Mukama. Tusaba bakole okwagalana Katonda waffe Mukama nga bazaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala era Bayibuli nga bw'etulagira Mukama nga bazze mu maka muno Mukama kabaveemu Katonda waffe bagende n'omukisa kubanga omukisa guva mu bazadde ne gusooka kutambula nabo. Kale kubanga basoose ekyo Katonda waffe okujja wano maka tusaba obasiime Mukama obaanirize Katonda waffe era obawe omukisa Mukama bagende okuva wano nga buli kye bakola kiraba omukisa Mukama amaka gaabwe gawe omukisa era obawe ekiseera ekirungi. Erinnya ly'Omukama ligulumizibwe liweebwe ekitiibwa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Mukulu wa Asafu Kinene, taata wa Sise. Ate era ku lw'enju ya kitange, nyimirira wano nga ne baganda bange mbanyula oleyengere kosi erinnya libabuulire. Banyanza muti aba jazz. Nze taata Sise amannya yeze waswa Samson Sserengeti era ni taata wa Sise nawakiya mutambulemannya kabere kabejja era ni taata wa Sise amannya zenakuba Lusise senga wa Sise nze Semoge Robert era ni taata wa Sise ndani Mukama Kisekwa ya mamumanya ni taata wa Sise ekyekinkoze bulungi nyo ndowooza muwulidde enju yaffe teboola eddiini zonna zikola ki mwezibi. Haleluya. Eddiini zonna tuzirina tuli basajja baalugave tuva mu nju yaffe
Wilson Chigongo Mutiava Saru. Tuliba zukuru ba Samson Semakula, Eva Sewa Mala, Sajawa Lugabri. Tuliba zukuru ba Chiwanuka, Kabajo, Eva Seka Gar. Tuliba zukuru ba Nyamanka, Katikiruwe Wamala, Eva Sera Wamala. Tuva Muru Niri Wachi Nyamayega, Wolugavi, Sigaria Feli, Tuliba Evu, Momene. Tu te dis que tu es là. Tu as dit que tu es là. Nzenzikirizanga mukisogo tikujja kusigala kufwe ni mujagenda nako bimuna atambula bulungi gamulira bazadde ba namuntu ulira katubagamba ni mulira sise huyo simu sande sande wete gereze umulabi ayaka simu sande sande simu umize umize nebo nomkwato bulungi nyaja kubera nawe ngatata ni mama bibadde banga nyonna tubaniriza nyo kubanga muri bana tusaba Katonda na nyini buyinza agaba byonna yababa kulembera mu byonna era mbasibirire ntanda timwe kwatanga ku muntu mulala yenna wadde nze tata wadde mama niyo omuntu ali Katonda mulamu na nyini kubulensi buli kizibu kyamwe kyonna mu kimukwasi nebyo bino byonna byo ku doktara mbaga ajja kubiwangula nebaza Katonda kubwira Only the room could ya. Beside the beer, Sidia Mamma, Mamma Edira Mutima, Muzuko Waka Pato. Beside the Tutela Yogi, Twayans.
Lwaki tata ne mama abalera obulungi abayonsa obulungi tetubatwalira ku bintu. Kimutegeeza muze kusiima mama na tata. Okuzaala kujangana okuzaala okuzi. Baana bange ab'obulenzi mwangwe mwangwe bano ekyomulalu waakwati. Ne mama oli waddembe obutagabaako bino bintu byo gweyazaala. Abafa bafe. Bataata ne bamama abali eno engalo ze mpulira ne bakojja ne basinga. Abaana abalenzi muliwa mwanguye mwanguye. Sitoowe eri ey'okubiri mwe musi. Kanfuka mmere n'abantu. Omanyi mukulu nga bw'okimanyi tuli mu struggle. Njagadde ka social distance ako. Shoshodi wano korona tayinza mukwata tuli ku mikolo. Korona gy'emikolo kwemunga giwena. Kiringa korona bw'atakwatira mu kampeyini. Mukulu taata. Engeri gye tuli mu struggle. Nga tulina bye twagala okukyusa nga 14 Januari. Nga twagala nnyo ensonga eyasooka eveewo kati bwevaawo bwepaka nga 24 April omwaka ogujja lujja beera lwa mukaaga. Abeeno bamuwulidde byempulidde. Tumukuba empeta n'ebyenda bimwetokote. Abanjula embuga n'ebyenda bikole ki? Naye taata omukulu ali wali tugenda ku keeki mbadde nsaba nga mpita mu ntebe yo. Mwana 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 ni sisi dija jatu endi tempurira na ino chenko gamba chitufu matu mwanange hotu lo kumpinange mpurire mirembe mwavero liyao obanga wakatuko bangoko ye mpurire omusai we nangoli omu gukuru kutisembele. Chibolamu ubyo kulya ntamba tano sise tano tumusibye nte kugali ngubulire bintu byabasomesa bizibu tano sise aha mujirira tano sise nya kati sise atato tunulira nze tunulira oli akuteka muzi bwana sale chupa ya soda tunulira oli kale tano nya satu bili emu zero kale empurira na ino chenko gamba chitufu matu mwanange hotu lo kumpina musongere choya gala igode na natusonyiwa ebipapula vyote vinawera kadi tebina wera kumulisa kuyisiza ddala musongere choyagala alye sisi abasajja tulimu olwaggolola musongere tubeera ba defending champion tuli ekintu ekyegasa musongere Gordon kwata kwata appetite yojina kuva kwata nawe kwata obanda ya musongere Gordon nawe musongere choyagala alye. Kati ate Gordon oyina okumanya abakyala baagala nnyo ebintu bya sikeeki, chikeni, chapati, korona, chachu. Eyageze enkoko. Bintu ebyo byonna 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 kati. Best man kwate sowani. Kale asooka okumalawo yasinga okwagala. Tata bajjajja b'olujjalo ne basinga tuli basanyufu nnyo okutukkirizisa ebigendo bakyayirako nze ndi mukwano gwa Gordon
twemanyi ndo kuitimbagana omulimu gwange ndi munamawulire owa SB4Media ono nintambude naye kwenamanyira Cisse tuli basanyufu nnyo nti olunaku lwaleero ate tufuuse muntu omu tweyanziza nnyo tweyanzeege tubasuubiza nti mumutuwadde oba tuzze mu lujja luno mututegeere tuli bantu batuufu tweyanziza nnyo tweyanzeege Cisse njagala okuwa akalabo kano nga njagala okwebaza byonna okukkiriza n'oleeta mu bazadde bo leeta olwaleero banzadde mu maka muno nga nsiima nnyo byonna byonna mukama akumpeera omukisa era nkwagala nnyo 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 mukwano era nkukakasa buli kimu nti nja kituukiriza mukwano era nja kubeererawo siri kulekerera n'olunaku n'olumu ndibeerawo Cisse tokaaba mu mbeera embi mulungi ndibeerawo mukwano nkwagala nnyo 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 nga bwekiwulira kale mwamba ate yogobe Mwana waffe tannakaaba ku olwo ayolesa ssanyu. Tubale butanswaza. Tubale kumpesa kitiibwa mu bazadde bange. Kubale nnyo everything. I really appreciate. I don't know, I don't have any words to tell you, but you know how much I love you. Wow. And I promise you, kubango kiriza noja ewaka. Nenda kuagala, nenda kubelelao. Nenda kuagala, nkwela vize na bewa mwe. I love you so very, very much. Thank you for everything.